Kutisechacha dondo rugby grounds erugoga aba events okuva ku dakika esooka baragidde nti beetaaga buwanguzi okukakasa nga batya sekkulu nga bali ku ntiko era okukakana nga bakulembedde ekitundu ekisooka ku goolo 2-1 ku bwereere nga Vincent Mose, Romano Ogwal ne Michael Clutch be bateebye mu kitundu ekyokubiri Kenneth Okongo ateebedde Evans goolo endala ne gugwa nga Evans egwangudde ku goolo 2-8-13 wabula nga Philip Okolach abadde akubye goolo makula wabula ne bagigaana. Kutisecha Legends Rugby Grounds na gulo ababetuwe Cobs bautunde Mtoni Warriors kugola na musanvu kumusanvu nebada mchifecho kubili mkfb wawe okwedize chikopo echa liji season yeno. Abalala bazanye leero Rhinos ekubye Good Elephants ku goolo 7-6 ku 8 Makere Imps ekubiddwa Buffaloes ku goolo 2 ku bwereere ng'ate bo aba Entebbe Mongans bakubye Rams ku goolo 2-1 ku 3 liigi weegendedde mu kuwummulamu nga Athens ekulembedde ku bubonero 3-3 Cobs yaakubiri n'obubonero 2-8 nga Pirates eze mu kyokusatu n'obubonero 2-6 nga liigi yaakuddamu okuzanyibwa nga January 6 omwaka ogujja n'omuzanyi ogumugoka nga Evans ejja kubeekya Elizabeth Wekobzi ku kyaddondo Rugby Grounds.